ala kumula gale ni wa inakuita ningi mtu kajimanyo jivuga. Mwaripote ya Fulumizi Dwech Tongole echa Uganda Roads Fund echivunanyizibwa kugoku teke nsimbi mumirimu ejokola sakono kudabili zengudo wano mugwanga abavu gebiduka ebitundu atano mubi na kubulichikumi chazuli dua ngabano bwebata linyanga ko jebatende kela kufuga biduka bino. Mbotu wabu ziza tuwasa ningana muka gabo ka kubavu ge moto ka bebali wagenzeko mu driving school obaje tuita jebatende kila abantu kufuga okufuna driving permit. So chikula ganti ya bantu watano muba na abavuga emotoka mu Uganda tibagina kumu kutendeke kwa kufuga emotoka. So tuwagenze masu ni tuwebuza kubantu wabo abatafu na kutendeke kwa kufuga emotoka bafu na batia ila batandika batu kufuga ni tuwesanga nti abili mbana kuchikumi beigiza buigiza wa mkwano gangela ine emotoka nanjigiriza ni baigo kufuga abili mbana kuchikumi beigiza buigiriza. Then abantu sanga anti muzee ya yani ne moroke waka ne njiga mpola mpola bwavamu nga njigamu abubali asatu ku kikumi then ne tusanga abalala nti bo naigira ku stage. Ku nsonga eno twogeddeko ne baddereva ab'emmotoka ab'enjawulo ne batubuulira engeri gye baayigamu emmotoka kyokka nga bano bagamba nti beegendereza nnyo nga bali ku nguudo. Nze mu taxi mukusokera ddala nayigira mu bus okutandikira ddala okuvuga. Nze nasokera mu bus nina parking yemu enava ku somero ku social center mwali mu kampuni ya Globo ne shifti ne bakuru okusokera ddala okusimbula emmotoka yange natandikira ku bus bwe natandikira okubanga nzija bus mu parking ne nzifulumye bweru ne njiyingiza nengambe moro kanji kozechi njiize nengenda wali wachitongole bachiita yudisa bwenagana mu yudisa ne bansaba sente okumutamu okumkakasa nti njige moto kabansaba sente zali nyingi era natukirira omukulu oyo bwena mutukirira sente ze yansaba nebintu byali betakisa byali bichi byali bingi nenchivako ekyogena mu driving schools kati fefe nyini na feba na Uganda wa technical risk twetegereza lwaki obubenje bujja obenje tebuva ku dereva si dereva nti yaiga uyo kuvuga kati twetegereza omuntu eyasa abantu amakumi abiri mu linki twaba tali profession. Kuludda lwa boda boda embeera mbi nnyo nga kubagoba ba boda boda ekkumi boolaba na mugera agamba nti omu yekka yabeera yayitako gye bayigiriza okuvuga kyokka nga aba boda boda bagamba nti embeera y'obwavu n'ebbula ly'emirimu lyali batuusizza wano. Twesanze nti ku pikipiki zonna betwabuuzizza kuba bino tubijja mu bantu bennyininnyini abazikozesa mu bantu kumi twasanzeko omuntu omu yekka eyali afunyeko okutendekebwa okuvuga pikipiki. Nga kitegeeza nti ku pikipiki kumi we ziyitawo pikipiki emu yokka yeriko omuvuzi wa pikipiki oba wa boda boda eyali atendekebwa okuvuga pikipiki oba pikipiki kikumi we kiziyitawo pikipiki kyenda zonna tebatendekeddwa tebamanyi vuga pikipiki ne bayiga buyizi so tebalina butendeke kuvuga pikipiki ezo so ekyo kyatwenyamiza nenga kye kituufu. Wano namugera Ronald wasinzidde n'awa amagezi ag'okuddamu okuyigiriza abagoba b'ebidduka bonna mu ggwanga n'abavuga boda ne naffe ab'emmotoka kinoomu bagenda kuddamu bakwekebejje bategeere ono omuntu amanyi ovuga kati n'abatalina license ninga bali ku guudo era nabo bagenda bayitamu babagambe mwena ofuna license babasomese kuba ekikulu kiri nti abayina license abamu sibasomese ate wali n'abatalina license abavuga nga nabo sibasomese. So government nga tuyita Ministry of Works eyina enteekateeka eyo era mu maaso kati ni ejja kuba ng'etandika ng'egenda mu maaso osobola okukendeeza obwenje ku nguudo zaffe. Maweje Frank ssentebe wa babodaboda mu Kampala District ne Kawoya Mohamed omwogezi wa paaka ya taxi eya usaafi bawagidde enteekateeka eno kyokka bano bagambye nti okusomesebwa kuno kusaana kubeere kwa bwereere oba buli omu bamuwa omukisa okufuna w'asomera. Essomero lyonna erina olukusa okutendeka abavuzi b'ebidduka mu Uganda. Kintu kye tutayagala kwe kuteekawo monopoli nti ssomero limu nga kati ebiriwo mu boda boda byandibadde birungi ne bawabaddewo embeera ey'okutuukako okugenda ku ssomero erimu ate wabaddewo n'embeera ey'okututyoboola nga bakozesa ebigambo ate bitutyoboola baagala kutukebera mitwe.
songa ate fe tetuli balalu fe twagala just kutendekebwa butendekebwa mateeka ga kukubo na nkozesa ya bidduka byaffe munsomese ntufu etali mu bribe munsomese yokuja mapaka ne munsomesa ba dereva dereva tasobola kuva ku steering yenti aze waguru eyo nedda fe tuli basajja banaku double z ze tukolawo ze tulya lwesikoze sijja kulya mulete misomo mapaka wano bwe mugireta okusinzira kwa report ya fulumiziddwa banna Uganda ebitundu 5-8 ku buli 10 bagamba nti enguudo nfunda ebinnya biyitirivu n'ebintu ebirala bye bimu ku ebyo ebiviirako obubenje wano mu ggwanga omulangira Junju Moses yakusakidde eggulire lino ku Rakei TV amalindirire.